mwena ale mu atono wa NUP wa DP kumundu kuna gena mwena NUP mwaka teguna wote katuwa na chusa chusa next year mwaka mulamba nga mwaka kujia next year professor mazize kusomesa guanga teguri mwani maindi saa nzo katuwa tulwa ni nakamiufu sawa zinachaba li wanga wa Democratic Party na ye kiri mchibina mwali mwye guanyiza mwye guanyiza NUP sima hilo mwema wa mageza asigalimu DP kubanga kadi yamu singa akali generi kusuni akalini Erefu senge ya NRM. Tomogere na rubare womuramu. Abantu wabuli. Kasamiriwa. Huyo. Na sebo neanziza nyo professor. Zikirizo kubuza ko sebo. No kubuza kukanso gachi bayo. Ne sebo. Honorable Sekasiti. Katika musausi. Ya fubutuseyo. Sebo na ukubuza ko. Nokuuza kuba nsindika mu parliament abantu bese mutomba la musiza ko nyo banakapeeka nakaseke nga magombola ne kasa ngombe mwe balokola buli wembera ko mukyale eyo munsanyusa kati emmere ya vange masaka matoke kati gava nakaseke eva nakaseke lolendo amakubo gali gati ya kutusa kemiri ogalabawo ngagaja matoke gemulie katika mwe wa mwe ii ni gava nakaseke na gende katika mwe janti eyo na nuwero na rebo sekasi na ubalima sonze chemba denya gali okubeba za ntero okutambula olumonga temuntegedde mu motoka kubanga ekitugaano okutambula mu motoka ze mumanyi oli akutawaanya ne bw'obanga ogenze ku mirimu gimuyamba naye buli woyitamu komo olumu n'embeera kapiki kange nga neesabise tusobola kuntegeera n'olaba amatooke batema ne muluka ziyitamu kati amatooke gavangaeyo Masaka ewa mukwano gwange kaseke ndawo mu kirumbe eyo yonna amatoke Masaka go gaviranga yo dala ebijaba gachaliyo Masaka vayo bya kitwe kyanjovu ne ebijaba ebijaba gachaliyo tosekera ba Masaka wali kitwe kyanjovu wali bado bakula musinga ije mbera sebo era yo nyoni na abantu bange banje eyo Masaka wabanga amatoke kati evayo bya bufuzi byerere nebijaba amatoke gachaliyo ne kitwe kyanjovu Chazanga Chazanga chitundu cha Masaka Gureta Masaka iyo district bajita Rwengo mubaka fero atarasi iyo wavanga ye bijaba matoke yo kitwe kyanjovu kati matono yo abantu basanga mu byabufuzi yo weyo zenalina nko angawe kitebi nasoma anga kitebi day and boarding primary school nga walu anko anga bamuitanga mwanje ku Stafford ngali na lole nga tano nga zigaleto kuve Masaka mukibuga kyonanga Masaka ya akirisha okomansimbi yoyo nanga gavayo na yekati osanga bana Masaka bali mu byabufuzi byoka kati nolwe kyomba kubira omulanga abantu be wafe na kasekeru wero ne bitundu ebyetolodde nakasongola tebali manyo matoke bali mamu abantu ba mata namata ne muogo neri ekitundu kye wa feche na kaseke kye north ngoma ne mulimu kubatano mata wa honarebo nyongole na yeno wansi munsanyu sabulu wempita muko nitandiko kugamba anti kati Uganda tandiso kumpomera mu byobulimi njogeranga musajja wa foli aliwa Uganda kaseke tandiso kuomera honarebo yagalide mukulembeze mukole ebyokwe kubagiza abavuka mu abakera mu busitense ni mukenkula byeko si kyafudde nkubulira usinze Yesu gendo okole tuweje kubantu na lebo za kuteekawo na kuteekerawo na kuwaka twalo kamu nebo obo okoze ebintu byo munendala mu avuka kubamze wange mutero okundetera amatoke ebagaleta bandetera nya amatoke waliwe na kweza yandetera kyetu tumula naga mbona lebo kyo tukole dabala bandetera kasoli nabakubirije era nabone bawulira omulanga ewafe na kaseke byokwe kubagiza byako olutalo lwaliwo abantu fera ne bagenda kati generation eriwo yakola bubato sobola kukola tukwegayiride nyo vaawo mu bitundu ebyo weyongerewe walaleyo je bakera mu mbozi bozi so munsanyusanyo ngamba sanze mukola njagala okusasira ko nyo abantu bemvunanwa olw'okufiirwa ko mwami machumi kitalo nyo sijja kusobola kuziika bangambye okuziika kwanja na yetu chali mu bya budget yenu tulwanagana na yoli nokubera ono ka budget ya parliament
atero okujjayo mu parliament nalaba olutalo lwembeera mu naye bwajja wano tasobola gamba nti olutalo kuzimusanga mu lutalo nga lokunda yakoza yuziza walingo ndi okoze mirimu yachiwa abantu baffe abewamiko olutindo ndoza mulaba bali mukulukola lwina sibeeyo mu bayunula ninezoba nabo nekubo lya ferino eria kisule nakaseke kapeko bamwite wobulenzi abayunula wadde balino ditandika okulikola mu weekend ndoza bi grader byaze njagala libenga likolebwa era sebo mukama njagala kusaba mukama wange mukuru omwami omba mwita master mutabaze ekibowa nabadde nina okubeera nawe ku chachi yaffe nga tusonda sasobodde kubeerawo kati emirimu mingi nnyo nengenda kufunayo kakadde nsobole okubanga nzija tukwatagane abantu baffe njagala kubagamba anaddala ku kyettaka ennaku ezo IGP yaze bamusindikidde okuva ku gundi meeting jetwalya ne Minister wa Internal Affairs State mkulu David Muhozi yasindikidde IGP eruweru saba deweranga ndienu kubya budget nendoza yabanyonyode aba police abeyingiza mu bubbi bwettaka n'abantu abajja okusengula abantu kutaka ndoza mwawulidde message tubadde tulina bannaffe abakola obufere n'obuyaye musimanyi nze nnyini taka nojosala omuntu ku kibanja okusala ku kibanja ndoza mwafunye information buba bubbi waliwo okutegeeragana ow'ekibanja n'agamba okufuna obwettaka oba obwetongodde nga akusalirako ekibanja nga kijja mu value yezo sente n'osobola okumuwa ekyakati akati na eka munana zembaddeko nina nannyini ttaka agae kampeeko eka nnya ampe ekyapa yatwalizira nnya kuba yina nnyini ttaka anti kutegeeragana sibife eno nti gundi nzo kusalako n'ekirala ba landlord abajjaka basalako abantu ebibanja mubawe ebyapa nene mubula ngabomalo kumusala kuno taddamu kulabika ekyo kisoboka muli bangi nnyo obufere bwamu obutubala tumune ogene n'osanga omusajja ngobula musajja mukulu ategeera sinategeera kiki kiri mu ggwanga naye ng'obufere obumuliko najja n'akusalako ekibanja ngakulaga ngaakuwadde naye nga mutufu takuwadde wadde ngenze kuleetera kyapa munanka tadda abalala obasanga eyo katuna gurupu z'abana ez'abasaatuusa bafunye sente bajjeyo mu byalo nga bagamba busimanyi wano nguzeo njagala kwebaza IGP kubanga information tubadde tuwanagana n'omusajja osimanyi bamwita ntakumana kamuntu nga agamba ntakimana nti aze okutwala ekitu ekyalo kyekigege mbu busimanyi bamugambye mbu abaliko baliko mu bukyamu ne muga ne bugala ne gindi kasambya lukese bano abalalo bebagoba kati mu mambuka ga Uganda baze wano balina obubinja bwebekwata nabo buno obubinja bubagamba mbunze kankuwa ekyapa kigule gwomanyi wono dilinga n'abatuuze twaba utaddeko kavyeti enakase kukujako nga waliwo omuntu nga kati nganze utamaguze ngamba nguza ka kibaye kibanja kyange naye tewaliwo byalo bitundibwa era twakibabulidde ekyalo kiramba twakibabulidde mwe gurupu z'abalala abaveeyo musimanyi mbu waliwo ebyalo ebitundibwa twakikanyi omulala okubaako wateeka ente za inagula kyalo kiramba anti kati bajja bababuuja mbumbukwe ekyapa kiikino kikuguziza ng'ekyapa alina kyakyalo oli ekyapa kyakyalo ekijjawo kyapa ekikwata ekyalo kyonna anti tomanyi gwo omusajja n'aba n'ekyapa ekyekyalo ekyekyalo yes n'abalala ng'alina ettaka naye nga kuliko abantu naye kati kyebakolaga mbu nze kankuguza ekyapa kyange gwomanyi otuuke n'abaliko kati bano olw'okuba balina obukundikundi obuli mu magye ne poliisi ng'ajja n'akakundi k'amagye batandikawo kati nga bakwesonsaako obamala nga bakukwata nga bwe baakula omusajja w'omukisango wali eri nga bakusiba gwa simanyi violence bakuteekako simanyi rapingi nga bakuteeka eyo genda okudda nga baatwalawo so twabagambye ewaffe nakaseke teri kyalo kitundibwa bw'oba olina sente zo ebyalo byenda bewagazi eyo gyenda beeyo embalala eyo simanyi eyo obugungi eyo embalalaeyo endaba wagazi oyita ku bisikosika ebyo nga birimu ntengerere n'ogamba wano lwaki tewawaugambye awo waki abantu sibabeera ettaka lyeiriko bannanyini ati kyenkugambye nti ejjoogo wano Museveni lyakoze lye babalaze nti wano mu Buganda tewaliiwo nnyini waawo naye eri gye bava mwankole gye bagamba gye bava mwankole waliwo nnyini waawo nti abalaalo bw'abajja eri e Tanzania
Tanzania angeba gobi ya inakuba yu wanu ani aleta abalaro antu Museveni ya bale itawana abalaro bajaba tambula boka note bajaba kasebo bino bie kugamba sibyo gira angale mani wenzijano ndi mkulembeze se alright honorable member parliament so gira angale mani mbebachi abalaro wanga kitu ya abayimente tina tribe iti abakobente gali abalaro ya ulirize grupu ya abanyarwanda bebago be Tanzania Museveni na abayingiza wanu naba yuwa wanu mbuganda bala naba yuwa mambuka gayugana nituwa mbuli lako na delafa abamu bata compromise nze kubatu inaba nafe abali nye bifebi ya manyu wanu mbuganda abali ya na ye bachu usizo buongo naba compromise ngorokule tumu gamba ntine jo gamba jo vamu ankole wali yetaka atechi tusanyuse wali yebi gango biente mularo wabaze nenteze omuwao nti chine chigango tuchikuwa de nebasobolo okubereyo yeah. Nekine fujo liye mukora mutugende tusoketu wambe ya buganda wetuva otu wambe mambuka gayu gana kubaka tena kwezo yali ataddewo gundi mbo Salimu Salena Museveni na agamba mbaveyo Salimu Salena agamba butebali na kuvayo kakati adevu vanyo na hako maona agamba mbwa fensinze jeno sale yali agamba ntu umuna agamba baveyo jumura nga ato wali waba guze yomo jumura chicho mwari muka baveyo ni inga wali wata waba guze yomo mbulungi ya jeno sale na agamba so kemwe tegeleze senga ni muna kuimplimenti kaba veyo kakati sebo sebo mukama wange tuku gamba fe wano tewali muntu gwe bali bagobye ku kibanja nga akiguze mirembe obataka era munsi yonna ne bano boda babajja wano ne batukikinalako bwe baveyo nomga wakitudde wa mwenofu noga erige yena wano wano willing baya willing sera yes era wano na wulikanya na tunda ogula wano tubadde tulira bana abagamba nti baba sosola wano tewali wo kitundu kyonna munsi kiwero kaminga bantu ngano ekikulu nti okiriziganyiza na tunda na kuguza kuguza mateka matufu na uo musenzo senda mateka matufu oba guo kero oba guwe gachibayo oba guwe ntakizima anono oba guwe Museveni oguze mateka matufu oba guwe nkola bano jivakola oba guwe rudama guzi oba guwe rutama guzi rudama guzi rudama rudama guzi eri waliyo ampita rutama guza rutabaguza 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 alieye wame kakadi boboze wanu tewali waku kwata kungoze ne mirembe kubanga babamuwe bajja wanu bala bila dalanti baze muguruli abwe lio kunsi nafe netugama that's very okay bobera ne muli rwana wonga ne mutegera gana guza kubanga bulijjo wabera willing sera ne willing buyer nene nkole yaba na abasajje jao ne bagamba mutuze kuwamba tuline mundu batabani baffe bali majje bali mpolisi nebefula ata ababalwani nenga bebaba ba ebya government byonna babituna na kwatidwe nyike ngasha do minister webyetaka ne kitebe kya CID wane na egindi ekibuli nacho ba kitunze eneba enebe bagami oyo msaja ajja kumala we gwanga ndo baba mukubira munga yakatunda yakatunda luzira ekitebe kya CID ekye na guru ekya police wa training ira abantu aba polisi oba training ila ya chituze wala bie bakula chi sebo kubwa mwema nala bie minister kaindo tafire wa internal affair insongeza ziri nye mwe tasobola baliba kama abe balimu kugabana ila enteka neka chichigwa mudoketi chichigwa minister we insonga zomo atila ya kwa kakane polisi tasobola itakalinga anti ya kwa saganya polisi anti ya kwa saganya polisi na yeba jituze si atunda walieri ya waliri wote lilide mula po mchala kutakali ya polisi eliensambia omuchala omunga mazo gabana we ilamu alina wa itaba na bafu gawano nga mazo gabana we yaja mparamento mbuzi anti tuwe chapa mwe mkwege za achija na agenda ya gano kutuwa nsunga yange wajimunyonyode eyomukadde Helena Nabasedeko erona namazo wenna mugongo ekyongena konga yetena bakatonolo ekyo nchogeddeko kino tubasaba mwe grupu za abasajja tumayinti muline mundu mulina sente mulina obuyinza baba wa command nti Museveni yabagamba nti Buganda teriko nyini wayo mwegabanye naye ndabe nsigo je musigambi nnyo fabamu abamu kutebasobola kujano ku radio fwe tujja buli bantu weba baba basajja mwenga batandika okwenyamira nti batandise okujjana wano shoge kyo kyali tekiriwo fe wano bulijjo mwajjanga wano nabamu mumanye engeri gye mwajjamu wano nemusetolinga nze sifuddeyo bagwe sekasi obagwe gachi bayo bagwe walusi mbi obagwe rutamaguzi ekikulu mufunye tegeragana
na abantu eyo na mubyalo bali okubunkenke ne muddirawo polisi ziyambeka ezali badde ziyamba abantu ate zikolagana na ababbi ne bagenda mu makoti gonna mwaga wamba kati koti yo nayo nayo na ndoza Museveni go bawuliriza ne bateeka ya abantu emisango tebakyajulizo olugiranga wagga mu misango go bagusaze nga tukola ki gatoliwo gatoliwo bache bachikola ekyo kunyanja mu bagobye ya abantu yo na Museveni atadde ya maje tekiberanga wo kunyanja kujiwa ko maje tubo bamu bamwekwasa butimba nga bwe bukyamu kubafe tubaddenga tuba wa magezi na dalafe bwe mutagenda kugulirira kubafe twabamanye ebigenderwa byamwe biwamu mutemukiza tubagamba nti bobola bango omuvubi avubise ebitimba bibi government etekewo police nga yegula obutimba gwo muvubi bobo ogula ogenda ogule kuki ku government ku department ya obutimba bwa government yevubayo kugambo ze kugula katimba kakano nebi nebyo kuddeno abantu bali na zironi wano mu Buganda mu Uganda buli muntu aliwo ali kuloni no muwambira akatoke baba akawambo wakato ne bawambe ekintu kyavubya obaba akadda owakaboda boda kiafunye kuloni ne bakatwala owachi ne bakitwala abantu basula batunwa lwaka binja ka abantu abatone nya abawambye gwangali no lecho sebo ekyo ntandise na kyo sebo professor ekyetaka nze kabe kanso gachibayo nensanga ngo omugoba ku kibanja nga yafuna wo mirembe ngawo bagobo mukadde Helena namazi no mukadde oyo mukalayo 15 afande gwe bankwasa Geno David Muhoza afande gwe yankwasa nja ku mtu aliro mukadde oyo mugambe wa miaka 10 mugambe nti bana bapite bachali na nsonyi nebo bana miaka 2 nti nzo ba miaka 10 ga goli mbochama ati ne ate chote yali musomesa kwanga twina yo na bantu abasenze abesenza na malo miaka jama ze wosenza bwesiko ensonga zo mukadde oyo zaalete wa kutebo yange nenze kenenya yagula wanga 1095 mukaga anti kakati yemyaka kaga munana jamaze chemba denku gamba sente ka ko busomesa chemba denku gamba nti omulembe gwa basatu siguno tegulira gwe gutalabiza nako omusatu sajana alumba lutama guzina ye na satu kila ku kibanja kye ate na alumba mwe musatu simune gwe yasanga we yatenga mateka ne na mulumba na mtwala ne basanga abakati miaka 10 kamubera mu gwanga professor kino kyulirize ngabakuba kulembera te bachali na nsonyi nansa ngosanga abantu abakoleranga saba sajja kabaka nko kyakula bilako kyafe wanu mu Buganda ngabantu bakolanga wanu ngabakolera saba sajja kabaka ne kati buli gobakwase ekintu kya Buganda aloleza mu kitunda mu kitunda ebabende te bachakuma tunda ebifo byenno nobyo nababitunze oluve saba sajja kabaka awangale saba sajja kabaka awangale ekitibwa kya Buganda kyavada Buganda lwazi nenga Buganda yonna bagitunda kumukumu erebisera jya bigendo okujja kino kyatuse ku mulembe gwa na basajja abasatuzi omuntu agenda okusinga okubona abona mu Buganda agenda kuba muganda eba abasatuzi tulirije sebo oyogera kulo omuntu agenda okusinga okubona abona mu Buganda agenda kuba muganda kubanga banamwe baba wayo dakboka sabatu ke wa Museveni nabatekerawo wali olusani yalwo okulya nayo ne bagamba ati aye bya Buganda tubyogera ko bwogezi sebo fika tukolere diruzo ensonga lwacho olabo lwalero buli omwabuza yo Buganda yeri waje twogerako teriwo ateriwa ngayo nabajigabanya abasaba abali mbali bajagirwa nolwe cho kati echo simo mchitandi seko sebe cheta kakansa myokano wa kansoni sima choyo gedeko echo mukadde acho mukadde namazi wenya akachi abakadde abo kati baba wamba buwambyo olumu nosanga nga bamutuze wene batwala wo yono tebamutuze nosanga nga batadde wo sengenge bwe yerwana ko jagenda okulana nga tebamulya lero batu waluno olunabe lwabala disi babere yo nga basitamye tebali nabye bakola no ugamba omuntu nti president teka weteka ntiala disagenda kubali isorie ngati wali kusengula muntu ye nakukibanja kye oba kutako okuliba ngala disi wali kubanga bakuwa n'obukiiko obukuyambako munsonga yebyetaka nebuli ala diso gendo tukai wataba mufere wataka abera broker watabera broker tusobola kumusanga mu office kizibu nyose bo professor kugena mu office nosanga yo ala disinga tudda abamu field nga atambula kizibu nyose musanga mu field ndiagenze kuyamba bantu kye tugaba mukuru Museveni olondanga lwaki luno olukunkumulirwa abantu bano ne batutwala ko sente ze gwanga nga tebasobola kuyamba banansi professor Kensembi ayo matter of national importance njagala kusaba abasubuzi baffe nabalabye mwagenze kololo bagenda bagende kolonga na kusomeza musambu wiki namba kati ise na ye president wange Kyagulanyi center mu yalinga ina statement yakola ngeno njagala mujiwulirize
recording gwo musubuzi bamutuliriza nyo munkubira nyama se musubuzi gwe recording president Kyagulanya gamba mujja kukiwulira mchidamu mujja kukiwulira gachi kibagulira gachi ati gaga yele gwe bawulira cyo kibagulira cyo cyo kibaitamu kibagulira onarebo odibaze kwangarino professor kiki yagaba baje kuri cyo kyenyiri kibagulira kati professor onarebo rutamaguzi muso kare mufuna mwaka akafeche ndamwe kudibage kwanga malirije sebo mukama wange kubanga nabasubuzi baba gambanga mujye butwe gateko egwanga lya feriali de bayitanga Pearl of Africa naba cyariita tewa cyari ate eriruda wa Pearl walonda beyo Pearl nga banansi bafuse momboze munsi yabwe babunda bunda ekigambo wekiri ne Pearl te cyariwo ebibira byonna babitemye amakubo gono tuka ko mpompo goma esento mukuru yeweze kati yabadde agenze Saudi Arabia ne bamugobe misinde ani. Treasury bills ezibadde mu Bank of Uganda yazitunze sebo goli mu namateka okumanya abasege gwanga bali baze treasury bills zafe ezibadde mu Bank of Uganda nazo bazitunze kakati nze chemba den kugamba ku basubuzi bafu nebe byo natubebaza parliament tubebaza leo tebabita parliament tebachajiwa kitibwa nibwe mutese ebigira abagamba state house erino tura nawe tocha ina kitibwa mu bochikira kugambye zinganda baba kuita hona lebo usoma bible bagamba nabitawera nachi nakitibwa wabwe wabwe ne jabera na yate chembuza kati chetu vetu kugamba mama wange sala mukaka bano aina chiyetago kumanya ekigambo hona lebo kitegeza anti mukaka bano mugambe ntupu yaba satu sibawa gira beba tusanyizao katoche mbadeze maliriza mukama wange yes sir mbate maliriza abasubuzi tubebaza bagenze ne bawuliriza mwami Museveni nga head of state bamwita Fountain of Honor. Yes, Fountain of Honor obeera owuliriza oba n'amatu naye ekikufuula Fountain of Honor si kweyingiza mu buli kintu president obeera ne minister of trade obeera ne PS wa trade obeera ne ba commissioners ab'ebyobusubuzi abo basobola okutuula kubanga be bakutuukira eri wansi ne bawuliriza amaloboozi g'abasuubuzi kubanga ne wakubadde ffe tuli ba politicians basobola kubeerawo ng'abasuubuzi baliwo kubanga abasuubuzi bano be baleeta omusolo mu ggwanika ly'eggwanga tusobola okusasula okufuuka eggwanga ne musasula services ne musasula n'abakozi ba government omuntu bw'aba avudde eri n'akunnyonnyola nga musuubuzi atereka kulemerako ng'oli munabyafuzi ofuna byabwerere nga kati mkulu Museveni ofuna byabwe tonna kyogula gwo musubuzi ono akera ku ncha na atuyana nayimirira ku kikonteina omusana ne gumwokya enkuba n'emukubirawo najjo kunyonyola muntu omugoba mu business gwafuna ebyobwerere ate n'omukenemba n'omusibi awo ng'obawa obumeremere ate newunyija n'abasubuzi obalwa kuba namwe wamwe omulabika temukyalya bakwiso genze kuteesa ku ate baba wadde mmere ate nalabye baba w'obukyerekyere nalabye nga baba w'obukyerekyere kololo ogenda okusinkana omukulembeze w'eggwanga babayise ngaba kulembeze uliriza omukulembeze w'eggwanga head of state bwakuyita nga akuyise kumakya twabadde tusuubira noble exchange okuteesa nti sibe ekituleese wano ifuris ene etuma ng'omukulembeze w'eggwanga otuula wali n'ogamba nti bano minisita bange olw'okuba banoonyaako bulimu n'obuganzi bayinza okuba tebambuulira kituufu nemmwe abasuubuzi nabano osooka kuyita bakulembeze b'abasuubuzi kuba abo omukulu ebiseera ebisinga abagooza bw'omala okuyita linako ngenda kuwa ng'omaze okuyisa okuyita abakulembera abasuubuzi ne boogera n'oyita abasuubuzi bennyini ne beerondamu bw'omala okubawuliriza ne bakugamba sewo kino profesa nga kyadde bagamba ifris ifris nakugamba bagiyita electronic kusasulira kusasulira bagaggawadde nnyo ne batuuka n'okutulaba ng'abakozi baabwe buli munansi era mwali mubeegenderezaako ne bwoba otuula nabo bakwenyinyimbwa nga bakulaba nga gwe ekiyenje ne bwoba olina amagezi bo babanyimbu bwe bategeera bokka naye ng'olumu oba tebategeererako naddala kakati bw'oyita omusuubuzi mu budde obwo ng'omuyise nze bannyonnyodde nti omusuubuzi agula akasawo ka sukaali 2,500
eri kuchuma. Yes. Na sasura ko vati 18%. Je mtwale mekaa kwa 25 wali. Calculating kao. Akasawo akagula eri kuchuma 25 25. Ne bamujja ko vati 18%. Eziba mekao ziba mujja ko kukasawo. Ko eri kuchuma. Gubanga gumusatu. Gumusatu nane. Akakati wewa lo kumujako gumusatu. Na jawa ni wa horusera. Gumusatu era kuhurusera ni wa mujako 18%. Era gumumeka. Gumusatu. Hati kutikini. Mukende duka tuuru hati. Era 18% kwe choche nyini. 18% ikati agena katunda meka. Anti jogwe uliriza. Oyala gamati walo taksesori. Aha. Kurusero neo ne wa mujako 18%. Kuliteiro na wera ne wa mujako 18%. Ne kulasti consumer. Ne bamujjako 18%. Kati banyonyode mukuru Museveni olwo kuba ye tasasula nga ko musoro abamulina ko obukwati tebasasula musoro abeewanyi samusoro yazine gamba nti 18% kasaba banga bagira bi ku ili sitting ne reflecting anga yakoleddwa kutedda mu kuwebwa walala anti kati ye songa lwaki mbu URA inache ita tax gondi nezayo sente nanti uliriza tesobola kudiza sente tax refund teri wo wano mu Uganda kulira teri wo nto lya kujye ko musore mirundi ena nza kubulira ona revo kan kubaliza ona revo kutabuguzi abeka sirimiti information no jaji kitangaze maze it is a procedural matter. Kanji kulekele. Kakati, is it procedural right? Honorable member of parliament yo kujia wano na ajibaga si udibazi. Sicha kudibagecho. Kwechogere no, konze. Senjagaro kugamba. Omogezi wa URA. Assistant Commissioner. Yes. Ibrahimu Bosa. Tuwalina yuwa na mstudio. Bulichintu na achitanya ako. Ya gira kweyo kundi. No, ya jogera ko. Kakati, bebala banga badema hii kati chona mpa information pia kati information njiganye kamalirize njiganye kamalirize kati zentula ku finance committee ya parliament emisoro jona emisoro jona mugwanga jejiretebwa era bwo nkubide simu nkugamba ndiyo basi situde butuzi kati tune emisoro jino jwa udeje twagobye jibalete mipia mwago liye mafuta magatika ku jia mafuta te jaze mpulinare jaze mu house the whole house netu line jiri ku committee level je jivane jigeno mu whole house kati nze ngendo kuulire kitu sichogera ngale mani kakati ogendo okwekanga nga kasawo kasukari ake kilo ake mitwala 25 okaje ko vati emirundi ena omusajja oli ali eri bwabata muwadde ate n'omukuba faini kati tugaba mukuru Museveni fena tukiriziganya nti naddala fabali mifo by'obukulembeze nti omusubuzi ono kikulu nnyo era omusubuzi bwabata aliwo tewaliwo service kwaffe n'abantu batugamba nga bano ba Professor Lusimbi nti ye n'omukulu omusolo gwabirika bannansi nga mu nsi tewali kikolebwa amakubo gaafa amalwaliro gaafa amasomero gaafa abasirikale basulanga abali mu nkambi y'obubudamu kizibu okwawula kati omusirikale n'omunoonyi w'obubudamu gaafa wano mu sentu naye bo amakubo amalala gakoleddwa mu bitundu eby'enjawulo ewamwe mu sentu wano gakoleddwa bw'obanga ogenze nga okutuka kakeka bufuluma muluke akake kakali bofuruma mambo keyo no yambuka bofuruma sebo mkama wangu ebyo mpiji kakeka kankubuli oyambuka mambuka ebyo nange nali ngambi ubizi zaba na abasajja sibitufu munange babiraga ku TV nga filimu kubanga buliwokera kumakya nze kugamba ekintu kina ndi mukulembeze wale ze baita matter of national importance kino nkirayiranga ntia Katonda kwa na kula vyo walio ndagane kuchifana nchabi kila maria kaya eba kuchikule tete chungambi chivande tete eba kuru wakule chifana nchabi ilaba kuru wabombeba ziza nyoku wanga inche chifana nyindaba chinene nyo haba ntubalo zenti tani sekerezie wange ya tengi ita jite chine kamuru ya wange na kase ketani kama guzi ya jama nyanti ndimu kakati mba deni kugamba nti Museveni tebali ganye kuwa msoro na yoku wanga wewoze bulika siko noke woze e budget jetu isiza almost ebitundu half egenda sasula mabanja ngate ero okyewola na yenga ne sente z'okunganya bantu tebala bakyezikola wabulu kinene nyo okugenda mu bannabya bufuzi kati Museveni yalese constituency enkaga mu nyimpya kwanga kakati waliwo kyebavuga mu kyemutanda manya kyengendo kuwako hey. President ayagala alondebwe mu parliament ekyagala kireta yakirese kyebaliko ti president takyagala bannansi baba mulonda
wabula parliament yebe kula inga parliament fetu jironda anti mwe mujironda kubanda kuulia na kuulia wano buli mulonzi afanana na omubaka wo wa parliament buli mulonzi gwa netegereza uliriza na dala bagenda musejjerera mu ofisi za balalambu wafe gwe twalonda ofanana na dala no omubaka wo wa parliament kakati wale nyo obude butuwedi anti magazo na so politics tujikomekereza maza dakika kakati je tusaba mkuru mu 7 o uliriza abasubuzi kubanga baba de bale ni president ya kubasibane mfunda sa uliriza sebo zeche times chemba de mala ne information yono kanso ja gamba baba de batesetese okwekala kaso unakulwencha wachulide ko professor ibadi batesetese okwekala kaso kati bagambye bategeka mu weekend etandika okuddamu okwekala kasa buli lunaku lumu bweruti abantu webakala kasa egwanga lifirwa olina asigala nga asasura renti asasura burden zizeyongera soche twali badde tusaba mukuru mu 7 tumanyi mwalwana muri ba bitalo nnyo mwatu kamuguruli ya mweri okunsi neba nansi mufunenga yakasera mubawulirizeko mweteke mu bigere kakati tulina no muntu nga tasobola kulya mirundi ebiri ekimisana nechiguru tulina no muntu ngo mwana wesebo kanso nisima ngo muntu ya wabana bawu mude nenga ne school fees tamumalanga webale nyo webalira dala onale utamaguzi onale utamaguzi bambazi basose bakungu basose bakungu abo basose wa president ne bajyanze wangi tubana bala nenga nduza nyo ntupati bampisa mu amaso nabadi manyi kuchalu wendi wabagendo kusoka ne yegero anga president abalidwa ekya gundi yabadde na kasero mukuru yenyini yaze na mubala abasipaka bonna baba mazaba bakulu abo bonna basinga obungi era process egenda maso nenga tujja kutandikira wa omugenyi mukuru Kulisi Christopher Kasasa sekasi abantu babuze ko ngo sembe da kazinda lako abantu uliriza ku BTFM chintabuli cho muziki amanya ndobozi sekasi Christopher okuva mu katika mu South constituency ndi musanyufu nyo kubera ko mu studio wano naduwa mune banange onarebo Rutamaguzi ne onarebo Bakibayo ono kanso Gakibayo no onoroya kanso Gakibayo mutendeke nsanso mulaba experience obampado bwa honarebo mbyanzanya mbyanzanya awo yagala andi naye mukozi obuji bukuyize awakusiwa okalukalu atajja busera naye mukozi naye mukozi ajja mukikirira balimu wa builders association wabintu bina construction aba bazimbye sebo nkadwalo mukisa guno okuyanjwe ku bantu bwe katika musausi nokubategeeza anti ekigendererwa chetuli koche chimu era chijja kutukirira so neyanza omuzindalo kangu kudize se omukama kanso Gakibayo abantu babuze ko sebo neyanza nyone yanzege amgana ngowe owefumbe professor Waru zikirizanso ke okubuza kubano bonabe tuli fena mu studio honarebo avude ekatikam mgana ange sekasi ne honarebo Paulson Rutamaguzi Semakura achikirira abantu be nakaseke makirira bajita makirira amaserengeta amaserengeta si makirira sebo webare nyemeri mojo okorera abantu be nakaseke be maserengeta negwanga bakubaliddewa soko ndika mpamu akade bakubaliddewa nze nze bambalidde no Kampala fakti yaba yambaze yansanze mu motoka unabadde nina waluvayo mbadde nina file zingana mkwano gwango mu Yudaya wembadde nina nga twina bitugya nabadde nzikirira mu kyalo na ye na ngambo na libotuzo kubala ne mga yeze kumbala tichantu tichatu tena dakika 15 dakika mukaga ngaba kumazidde aba mazedda ne mga weyongere yo ngakibayugere masa akati sebo njagaro kumwebaza emirimo jona ja korere gwanga lwa kubolumu wali olwatunula mwendali atene mbibu wavano kwa kanti kuru tiyalingira anti tiyalingira ndia msaji ya mulingira wa amani yali yaze kutumira bekasa ngombe yalingira nsonga burungi nyo ndia sebo mwelo wakubomu wagide na yowe fumbe sebo ngeenda ku nzanti na nzenzize kusomesa nzesize kuteza oja kuziulira kakati sebo nzikiriza mbuze kuoyo na ajie kumideke chintawuri cha muziki chenda mumu kaga kaumuza satwe Kampala yes. Ne mirirano chenda mwe mu akaumu za zero yeye wafe mugureta Masaka ya Masaka tukwatagenza Masaka district ya Rwengo gundi Eruyantonde Kabura
yonna sembabule abatuuliriza abafunye birungi nzikiriza mba yoze yoze atenja ganyena wamu nabo olwe birungi ebiyo nabi bafunye abafunye okusomozebwa okwenja olona mwemba sasi deko nyo waliwo mukwano gwange bamuyita Dr. Musoga ali wali we bayite chabagonya abamu bayita okupida honale woruta maguza watero kuyimirira pida tekiri eno nga magundi eno rubaga Chawa gonyeri mu district ya Rwengo. Waliwe pida na yu? Eee, baita uchawa gonyeri kukatari. Hali ya wabazi kukatari. Freedom City hao. Kukatari. Hala Freedom City waniwafe kumulungu ntebe. Eee, ndere. Wabaita ngo kupida. Aha. Ati pida chichongole cha Ministry ya Wax. Eee, na wali ya upinganga. Ne wali ya Rwero tulina upida. Eee. Kati chawa gonya wali honarebo utero kuhimi nilango gure nkoko. Kukatari wali mu district ya Rwengo waliwo musawo Musoga ya firwa jio mchara we yagwa mukabenje kemutoka wali katofu baita huko modara so saso bodde kuguduka yo kumuzikira ko nayo boli yao anja kumukubira mwaka simu no kumusasira komba saside ko nyo atewe wali ne master ntare era ya firwa mwanyina yaliyo musawo awo wenyini ye chawagonyao so kakati mbasasi deko nya abantu bawo mu district ya Rwengo mwe nokutwaliza wamu sebo nzikiriza mugana nge professor Walusimbi nkutegeze nti abazadde bonna mugwanga abana bawumudde yes bawumura tuli mu rumura rw'abana norecho mbakubiriza abazadde bonna okukora muri nyankore tuguyita omwoga honarebo rutamaguzi kitegeza responsibility omwoga omwoga kitegeza responsibility ingana linda bambu lwaki maji ani mutuvunda twa omwoga nga twa tukuvunda bulala anyway kakati bwetunde eri mu sekteri kitegeza omulimo okubako kyokola kubako kyokola naye kyengamba nti wano okukola omwoga gwongo muzadde obuvunanyizibwabwo ngo muzadde nti abana tubakulize mu mpisa tubarungamye atobori yao nokuba ate okubagazisa okutya mukama kubanga mukutya mukama amagezi mugakora ki mugasokera sebo nse nsembyayo na kino olunaku lwa leero lunaku lwa ba mama munsi yonna Mother's Day. Yes, ya Twitter International Mother's Day. Nore chonjagara okuba yoza yoza abobo nabona ba mama nokuba ate nokuba gamba oba okuba sima emirimo jonna je bakorera enseno umunadara okurungamya nokukuza abana oboli ya okubakuliza mu mpisa kakati omanyi olunaku runo lwatandika dda murukumi ruenda kumine nanya President Woodrow Wilson Thomas Thomas Woodrow Wilson mu America ye president wabiri mwomu nana yeso kanaga ntu why awo tuli wa mwomu isaji Woodrow Wilson kakati Woodrow Wilson anze diwa vya fire anti weyari ya kakule mbera anti nange sebo nchikiri la beru etamu na bakozi wona bakuli anti umutu wabu wanu wali St. Bernard's College chisweleri ye masomera kugela kubaga gay Kampala Masaka Secondary School agangi sige chiswela na yandi nange mu research sebo nkwata kati ndiwe na mungona Swatu Memorial College na mungona we desire to do well ye moto yafe we desire to do well yali moto yafe kakati sebo murukumi ruenda kuminanya President Woodrow Wilson Thomas President owabiri mwa munana ya kurembera US nga yakatura mbu kurembeza omwaka gumu omanyi ya jaru kumi ruenda kuminasata yes bwa ingira mbukulembeze kati lukumi ruenda kumi na nya arete ekiteeso naga nti na ye tusoso waze nyo okusima ba mama munsi yonna ekiteeso kino nekigulibwa okijjukira bulungi nyo bwe kyamala okugulibwa abantu bonna so nekitandika munsi yonna kakati munsi yonna olunaku olwaleero kyateekebwawo nekigamba nti olunaku lwe sande mu mwezi ogwokutaano olwe sande olwokubiri olwokubiri mu mwezi gw'okutaano yes bakuzenga olunaku lwa ba mama international norwekyo njagala oboli awo okubayozaayo za ba mama bonna gye muli mwabajje kumiddeko ekintabuli ky'omuzika ate n'okutegeeza bannayuganda bwobanga mama wo okyamuyinayo kiba kikulu nnyo olwaleero mukubira akasimu muweereze ka mobile money ekyo kyonna ky'oba osobodde kyonna ky'oba osobodde anti mama tuyinsinza kusalira nze kyempa mama wange honarebo rutamaguzi si kyawa mama we oboli awo n'olwekyo abazadde bali eyo mukyalo owa mutwala Dubai aha naye nze ka mobile money kamutuukako ka mobile money kamutuukako na wuuta kasupu
bakaita kuuta kasubu anzenja kumuza kumubuzi kakati sebo njagaro kutegeza abobo na abavubu kanadara eno mubibuga okuba wa magezi nti ba mama ba febali yeyo mubiaro na yoku mukubira kasimu chiba chikuru nyo okumuwa kamoba ilo mane kubo sobode chiba chikuru nyo chiba chintu cha chika abia maziga profesa okube ranga gori mchibuga ngo wangalira mchibuga nga mama ono munyu agusaba ne sabuni nga amusaba wa neighbor mama bwabati yateka teka wenajja munyu manyika tuwalu oyinzo kunyonyo omuntu nga bambi na yali mukweyia nga obulambwe bonna bonna ali mukweyia nga yandi agadde nnyo okuwa mama yes nenga ne ya tayina ne abana bayina ababili tebalide na ye nyinte yali de radio kan mukasukide bintu ebwe oyo musasira konyo ninga kumukasukira bintu oyo aita mukusomozera oko mama bafu musasira konyo baza nyorugo balurungi nyo okufu okubera abalungi okubera obulungi ne ate baza nyorugo balurungi nyo fu okubera obubi senga takuteka teka obanga ti yakuzala mu kibayo wati yakuzala mwana lebo lutamaguzi nabanga yakuzala wo nawe yali asimye ye nobonabona notuka mukubona nawe no mwejjusa noga mama ngiri yali yebitigulanga yali wali lili ku kyalo yalabaga kibayo no musajjo mwavati atasana kuwera bana bawa lwa basajja abazala mbana mukazi nazala mbwana nga musajja nagamba mukazi naga nza nasoma musajja bibuzo byabuza uzadde mu yabuza nze nasoma bana bali ochamanda kakati nga mama watu yakusaka nga woli bwoto ogera mu waki kitufu abo mbasasira ko nnyo naye ngamba mu abasumusemu abali burungi kati gokora ku kinta buli kyo muziki mama wo oboli awo runaku lwa lero ka mobile money honarebo rutamaguzi na abarara abasumusemu bembulira waliyo bendaba waliyo bendaba wano mu kibuga nga ye obulamu bwe a living a lavish life yes. Life yo kwejarabya na yenga mama nenga teye mitware esatu walona babeke kugenda kwekerezia tajirina walona babeke kakonga zimu kibuga nga ye bwakwata girlfriend okay. Namutwara ku cafe java akakadakalia yes akakadakalia na yenga mama tasobode ya domusi ndikira norecho mama wange nkutumide konyo era honarebo rutamaguzi nze mama wange akasente yakafunyedda encha ya rero oboli yao okumwebaza ate nokumuraga nti ayoge yoge kuruna kurwawe olwensi yona sebo honarebo mini profesa Walusimbi nsembi ayo na chino nti Dr. Daniel Chabayinze omukungu mu ministry ya health inabade njogera ko naye wayogana ne kulya kubya maso lyo lala naga nti amaso gachali mu mugwa era mwegali ngala era mwegali abantu barwadde amaso na yembekesa obutakozesa dagara lya mwe gabo mulowoza ndowoza za fe amaso bwegakwato obo mwana ya rwadde se babe katika mu njagara okubategeza ngambita ku muzindaro guno nabe kasa ngombe honarebo rutamaguzi bakikirira abekasiribiti amaso gakwata genda mu dwaliro okeberebwa abakugu bakuwe eddagala lyo inokozesa teweterawo mbeera lya kwejjanjaba nsembe yayo na kino sebo abasiraamu bonna mu ggwanga n'abaagaliza obusiraamu ebirungi abo bonna n'emikwano gy'abasiraamu n'abo abaawasa mu basiraamu mbakubira omulanga nti ennyimbo y'enkoowe sebo yajjula tuli mu kunoonya kifo kirala kyetuyita nkoowe tu nkoowe tu lyerimbo eno yani yajigula eno BMK umugenzi kati yajigulira abasiraamu olwamala muzika kumune jula siberi mukujula babantu banji nyobasi yes na ye abasiraamu bateekateeka ne bavaayo ne fundraising drive jibaita nkowe tu okugura ekifo ekirala kimunazika mu abasiraamu yes kyetunazikibwa mu sebo era mbakubiriza mwena mwena gye muli bora ku Imam Kasozi yali mutekatekezo yes owe okay. Basayo oba mubuze kwane ku momo tusasulirako okay. Kyetuyita MTN momo atene ku website osobolo genda ku www.nkowetu oboli awo nofuna ebikwatibwako so norecho asira mutusawo okoraje ku www.nkowetu yanti tulimo we are in a technological advancement Absira munga mugenzi wala tuli mu technological advancement sebo mutu se ku w anyene mama Imam Kasozi bawe achirimu kutuka uzikewo nyisa anti kakati sebo so kati nsaba musiramu yena ina jari awulirize kintabuli kyo muziki okunonya obori awo okumanyisibwa obo kugenda ku muziki tijamwe je musalira
kakati ngaba muganda wange atarasa alieri echawa gonya genda kumuzikito obuze imamu wo ya imamu akakujakasuseno anti awamuwe nenda giriro okay. Uchasoboro kusasulira kumomo nozi kuseno yes. Sente zonane zigenda muchitavu chobu siramu echo kugura nkowe obe echo kugura limbo endara oboli yao mwetunazikiwa norecho mbagariza okuliriza okuliriza oyo yekada wenale mnafe nisimaga kibayo loyo mutende kimuna bia fuza wede mirimu ilate katika kuchikila abakozi ibaita workers MP mparlamenti ya mkumi ejo kweye kumine ejo mnudu ya kumine abibili kumine abibili inshallah utahala bili abili mumu kaga bili asatu mugumu linga tuina onolebu tamaguzi simanyi ye gama chata yatanika kutani so kugwela member parliament echari intandi kwe ujimula baliku ene echari wade mchibina ache siye sinamula kunga nga yezu wani kadi kadi fuse kadi mumu NUP mkudu seka si ensonga za za wanafa wa autesite sensa segena maso observation olabiyotia ente katekazo na uwa warunji wa wachia mkubanga mkudu akulida gami okusoka mwali mubu murumuru ne ya tele watu kide chibade chitani so kutambula dela burunji nyo ok sabo neyanza professor ne kiliza ako katono nyo nzileke mabege wa honorable Rutamaguzi kusonga yetaka aina wa agambi de wali wa msajia fawe chituwa gweba jaketa koyo e wafe mna makata muluka gwe kanyanda chairmani mulamba gweba wamba chairmani mamtu wani natada mulamba ne bamu wamba agendo kudanga bale seo AKG hey. Kakati bobo yogere bintu wano aba uliriza tebamanya nti wakukola research akola chi bamuja chairman bagenda kuva mukomera nga inako AKM AKM nalagawa era ya bamuza nga bamazo kola che bakola nga bagambi nakoma ku AKM ipapula bino beta transfer temusaininga ko mwenna nzabadde ko nawe gwempadde bino beta validinga sisaininze ko professor choino kumanya tibobanga gwe professor oyino kumanya obwongo bw'omuntu ato oli kati gwayo byobuuza ngatali katika musausi agasenga ato ya tuchikirira taso akibuuza akibuuza na ye leo na lebo bagambye ndiye omoro omo MP mwenka nentege amufu anagane ndowoza ebyo kakati ku nsonga eri gyogambye ya census twasemba okubane census wa na miaka 10 yanduze bwa miaka 10 tuba na ye baba deba mnakuze bata nisengo vude kuona liburuta maguzinti yeda chika musambu baba deba maliriza baba deba maliriza ne ate wange eburamba era nakubye ne mbaga baye mubarabiyeko ngatiba nabaraba waga baye bako miwa nebu kwese wano tiye ne baba deba nyigebi ntu bamaze okugira ate bintu nebivaku au waba domu tawana kwa manyo kubintu au waba domu tawana ne ate nze ne ntunuranganzi moja kumpa vula ningamba antina ye okwata obuwumbi n'obuwumbi obo bwe baateekamu okusasula bakole ebintu ebyo bakozesa bilioni bisatu bilioni bisatu kugenda kumala bilioni bisatu kati honorable Rutamaguzi we katika mwagamba bilioni bisatu ezo ze baateekamu data oyo bakya maniero si wanu bamuyina bamanyi abantu baabwe bamanyi abantu baabwe ne communities zaabwe bamanyi bwe zitambula yes. Fairos bazirina kiono gundi ye gundi ono gundi ye gundi yes. Chia wanilu suwa na babi ina dati haba ina dati oyu ntio kuwa atasende hizo zibate kamu umudi diogo sengabe ya ambisava chia mani wafuni ya neba tekniko pipa wabiri tibano ba haba manyinga IT yes nebagamba batambule na bano baba information ni jibakola chia mani ya wa information yes nsubi danganzi tiatecho chandiko zenyo no mtu wakati kama sawa sinaka kwandi fiseka kasenda akakole kubo kuveka rasa okutuke bombo bachema ni wote baga rasende nyingi nyo bagena kupasa sura emi tuale tano buluna kuluwa mara mofirudi ababala abantu katubo ili na kukumi japo ziba emi tuale tano buli mtu katubo bala bachia mani abali mjuganda ni bachia paso ni baba wade ni baba gubedia baba wade atisibi batambu zaba enumerators ok katio sasura abantu babili kumulimu kwe gumu so wali wadi chairman wadi asolo kukulubu wa muna bantu ngaba naba sato ngaba bizi so tuwabali kubela siwa kugu ono muganda ngechiera bidavu de katika mu kamwe ku information bali bachia person abali kubiaro bata ambuza aba kugu aba training idawu aba training idwa uboss ba enumerators betogera chabali chijia kuchu aba training idwa uboss kanso ninsima chabali chijia kuchu kutendika abelo si
anti kakati wana wali baatende kedua anti wali wabu kugugwe wa sababu kutendeka qualification zizi ya academic so kakati yebio obori yao bachia personi ba ferimu biare kasiribiti baba tebabina chia mani arieru empama ojamunga antimpa orevo yo nga kugambe chama zima ya jira muchi mnyumba nga tajirina sekasi aho nanzi kiliziganya na kanso yes na yebu mbade njogera mugendi bandi mutadeko ba technical paper bameka LCI tekedoko ba technical yes. abakugu ono bakola chi kubango lya manyo buwovu no obwabantu abo yes kiolicha badaga yes kubana bali batuse nga internet network ebuze nabone bakoma kati obukugu bwawe bwayogerako Baba de bukomye baba de muchuma tubakola outside machine eri no ne question ya yenyini nyini yo interpreting yetagisa ko obukugu muganda wango kujja ko ngatona je ne question ya bajiwakanya chengamba omuntu omukugu mu byonna academically ya training idwa nebirala question ye yo kujikwata na interpreting la mama wange mukaka bano sa and question ye libwe kati boberanga boganti ajiwe buwi chairperson nebirala chairperson ayinzo okubanga ebyo tajja bisobola kola chi oboli yao kubi interpreting seka saa gamba nti elo si chairman ya manyu obwonvu nobugo omukugu obwikyalo ekyalo ekyo ngi gibagenda okwaliramu abantu nti noli nebwe yebalankanya naga mabasiri wo oba nina abana babiri wono waga ini hatu mwana oli yabaki nebwe tomanyi nti mo area of command mo hierarchy of command na dare bya security chairperson we kyalo abera wankizo nnyo era sobora genda waho na lebo rutamaguzi nga chairman we kyalo tankulembedde anti kitegezo otuse wasekasi no chengamba ba chairperson omulimo gwabwe ku leadinga ba enumerators ku nyumba ndeno ya warusimbi ono sakasi umba kusonga yetu gende okusafu yoku bi ensonga jemba de kaso jenja gala so kakiriziganye nange manyinda jja kukiriza kuba professional omulimo gwabwe goli munyo okuwakana ebanye ya serodie sebo kale siko wakana bwemba de njireta muba mu objection yezo na ngeza ako kumulaga ndinesa weno tuli mu holiday bwabaga ku hiringa ba professionals abasomesa tibacha asomesa enda kukumbe bali bajja kuwanga diwa zi baba ndibadde basobo dokolo muli mwogo perfectly abasomesa batiki bali bali bagukoze bandi bade bagukoze bwabaga amandi ba professionals kuba balese ba erevu ndali sabana batoto ba training dwa ubosani ba training dwa mara banga chi echo nacho tuchibuzi kubanga nebyuma bibakoseza babegezesa kumara banga okubangurwa tekwetaga ko banga anti mashaba kuraga tuzemukubala okwa digital mukuru sekasi yes. Nga twetaga abantu abomulembe guno abali up to date abomulembe guno omutemu yes. Okwa digital yes nakati ngaboleta onalebo chairman chigwe manyi kitange bosa jali kasubi ngabo omugamba muzi bosa tutani kutubalira ebintu bino nga binzo mutawanyonga yetaga kato omwana amanyi itim akatono obaka nini sawe bantu afunye kubangurwa eyo yensonga yange jemba dengeza ako kulaga nti okuona sente zilizo nazona bantu simalia kwero si 11 ne obateka mabantu babiri ne batambuza omulimu nayo sanga abantu 10 bali ku muntu omubo nabajjako oyo abantu nga 10 babuzo omuntu omwebibuzo kati abala bayimirida obuyimirizi obadara omwa tegere nyo ya kuliko ya buza yes kati ugena nora anga sende bulika sende bateka ubu watu kwa kola chi wakulia sende echo kubiri kanso nisi manja gala tegere onotuli miaka jejubumi saigudu kila kupesi ye mu nti okufaro mwaje komo kumia kubisanja tewali kintu government chekola ni chitambula nga bo china tambula baba ajijako bano benyini atebani sebo nabakubane bayuzane koti 102 bani abajikwata ku unalibo tamaguzi webari sebo webari bayuzane koti ombaka parliament wali wanga anti nze kwa information ba kubane bayuzane koti yange nenga tetwajira mu parliament koti yeye yuzi bwangate yarabika ja kujira ko yagala chifana yagite kama museum nenga kwa anti ulidiza sebo kwa anza dine chiyulise kebateka yubifana bateka yubitese tuwa wabu genda kwa anza dikuno nyako bifana nyi seka sika malizao chingira muwa kuchie kisanja chingira muwa mkubala abantu kwa natula bie bintu binji nga bija bifeiringa ne bija nga bifeiringa tuno onyeleza chechi chilese chavawa botu nolila katingomu mwara mwoguri erubowa edwariro
Liganyi. Liganyi. Sende mpitirivu. Nyeze ngamba. Loku bala sende ziyisewu. Ziyise. Ngambo na lebo Rutamaguzi. Mwili mparlamenti. Ona lebo Muwanga Chivumbi na mwela wame mtu miengato. Bamu galinde tupapime. Tupawe nkofira. Eyo sefute. Projekti. Evela kaba antupanji. Nga kontrakta tani najia. Soko unonyeri dingi consultant. Bebani yavo. Nonya structural engineer. Supervisinga. Ani. Nonya project manager imukama wabwe. Contractor ni wabata ze. Mubaite muparlament. Kubawa webamu signing ila certificate kwa funida send. Banibage no kizanti awibuwa kuzo muli murungi. Akuzo muli murungi weguli. Aba ubo sibuba aziba wadida chibeta aga parlament jia kwa approving ansongeyo. Na heka tituli kune kumura mwa guruwa. Guli. Naguba chitegele wabati. Kanso kenko.